kusanya obadde bwefudde mo mu kusanya wo ebirime mu ggwanga. Obusanyi buno buli mu disitulikiti za Uganda ezisukka mu 20. Kyaddaaki abalimi emikyana bafunyeko obuweerero oluvannyuma lw'okufuna eddagala eritta obusaanyi obumanyiddwa nga fall armyworms obubadde bwefudde mu koko mu kulya ebirime naddala kasooli. Obuwuka obwo tekalikanga. Essaawa nulaba nebunamu siteegi ezisatu. Waliwo essaawa eno akalya. Kati ate wamala okuweeka, waliwo ko omulimuko kali omulimu gwako gwa kusaanyaawo kasooli. Omubaka akiikirira abakyala emikyana Judith Nabakooba y'omu ku beenyigidde mu kaweefube ow'okulwanyisa obusaanyi buno. Oluvannyuma lw'okulaba nga kasaanyi kalumbye abantu mu Mityana District, ne nnoonya abakugu okuva mu Reticia. Eddagala erizuuliddwa okutta akasaanyi kano liyitibwa Black of Armyworm, era oluvannyuma lw'omusomo abalimi baweereddwa ebicupa eby'eddagala lino. Abakugu bano bagendedde eddala ne mu nnimiro okulagirira abalimi entabula n'enfuuyira entuufu ey'eddagala lino. Mulina okufuuyira waggulu ku bikoola mu lulimi ne wansi w'ebikoola. Enfuuyira eziddako kiba kikumi kikumi. Kasooli bw'otuuka omukungula mu kira emirundi abalimi kye balabyeko kibawadde essuubi. Kyalina okwekuuma kufuuyira nga dduka ng'afuuyira omwe. Nsuubira ennimiro yange okukyuka ekibuka nga tekikyagirya kasooli okugenda mu maaso. Kyendabye eddagala lino gyulikula era nsuubira nti ligenda kuyamba abalimi mu Mityana okubeera nga tulwanyisa akasaanyi kano akalumbye ennimiro zaffe ez'akasooli.